Mukawefuba w'okuyamba bannakampala okwanguyirwa okuzikiza omuliro bwe guba gutotomose, ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga ekya Kampala Capital City Authority kiwadde poliisi ebimotoka ebizikiza omuliro bibiri okusobola okwanguwa okutaasa abo ababa bakoseddwa omuliro. Okusinziira ku mmeeya wa Lubaga Division Oweekitiibwa Joyce Bugwawo, okusaba ebimotoka bino okuva mu gavumenti ya Japan kivudde ku muliro oguzze gwokya ebintu by'abantu ng'emmotoka eziguzikiza zirwawo okutuuka mu bwangu sinakindi obutatuukira ddala. Lwa omuliro ogwali gukutte amasiro ge Kasubi, kuba ekintu ekyo kyali ky'amaanyi nnyo, era omuliro ogwo abaagula bakondoza mwenna mujjukira nti gwe muliro ogukyasinze okubaawo ogw'entiisa mu ggwanga lyonna. Kyekimu ku bintu ebyampaliriza okufuna bifaya trucks bino. Ssebugwawo era asabye ebimotoka bino bikozesebwe mu Kampala okusingira ddala mu divizoni y'e Lubaga kubanga yali abisabidde bantu be. Asabye poliisi eremenga okwekwasa nti ebimotoka bino tebiriimu mazzi gazikiza muliro singa guba gubaluseewo. Nali nzaagala zibeere ddala Lubaga wali okumpi nga mmanyi nti awo wabeerawo ekintu kyonna, awo kyangu nnyo tudduka buddusi ne tugenda ne tutaasa ekintu kyonna ekibadde kiguddewo. Kuba mujjukire nti mu Kampala tulina ebizimbe bingi nnyo ebirungi eby'omuwendo bye tutandyagadde kufiirwa. Ate ye Nankulu w'ekibuga Jennifer Musisi ategeezezza nti ebimotoka bino biweereddwa poliisi kubanga KCCA ng'ekitongole terina bantu balina bumanyirivu mu kuzikiza muliro. Tukoze endagaano nabo kubanga KCCA terina bantu batendeke bayinza kubikozesa oba kuddukira muliro, ne tukwatagana ne Uganda Police ne tukanti emmotoka katubibyawe tubenga tukolera wamu okulaba nti tuyambako okwongera ku mmotoka ezo ezikiza omuliro mu Kampala. Omuliro kye kimu ku bintu ebize bitigomya bannakampala ng'era gwonoonyi bya bukadde olw'abazinya moto okulwawo okutuuka ssaako ebimotoka okubeera ebitono ddala. Grace Nantale Kakoza, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.